Eggombola 5 okuva mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Kyaggwe zikedde kukiika mbuga mu nteekateeka ya Luwalo lwaffe era zikiise n'obukadde obusoba mu 14. Minisita w'amawulire mu Bwakabaka Oweekitiibwa Noah Kiyimba bano yabatikkudde Oluwalo era asinzidde wano n'akubiriza abazadde okutwala obuvunaanyizibwa okulondoola n'okulabirira abaana baabwe kibasobozesa okusigala ku mulamwa era okubatangira okufuna obuzibu n'okwonooneka. Abaana babadde basoma ng'abaana tebafuna ki mbuto. Abaana bwe tubadde nabo ng'abazadde abaana bafunye eki. N'olwekyo kiba kitegeeza nti abasomesa balabirira abaana baffe naye ng'ate omuzadde omusomesa yandibadde akola ki ayongerezaako bwongereza. Abazadde mbasaba tutuule n'abaana tufube okulaba abaana kiki kye bakola buli kiseera. Ebiseera bino abakulu bibasoomooza naye ate abaana bibasoomooza nnyo kubanga ekisooka tebalina nnyo byakola. Kakati ne baba nga balina obudde bungi kati obudde obwo bwe bubaleetera okuba nti sitaani akola ki. Ate n'abafunye obuzibu buno tubabudeebude tubategeeze nti ekyo si enkomerero. Mu ngeri emu awadde abantu ba Ssaabasajja amagezi okweyambisa ettaka okwekulaakulanya kyagambye nti kijja kuyambako n'okulitaasa okutwalibwa bannakigwanyizi. Ettaka kikulu nnyo ettaka okulikozesa kubanga kituyamba nnyo okwewala bannabbaabo abasonga kubanga alabye wali tiwali kikolebwawo. Asabye abaami ba Ssaabasajja okufuba okunyweza enkolagana n'abakulembeze mu gavumenti eya wakati mu bitundu gye baweereza basobole okutuusa obuweereza obulungi ku bantu n'Obwakabaka okutwaliza awamu. Kale omukulembeze yenna omwami wa Kabaka oteekeddwa okutambula n'abantu Kabaka bonna bakoze eki bakuwadde omuli n'abakulembeze abayiiya. Era okwo kwe kuzimba Buganda kubanga Buganda tutambula tuli Muganda tutambulira wamu tetulimu kwawula ono oba oli. N'olwekyo kikulu nnyo. Abaami b'eggombolola banjudde alipoota omuli ebituukiddwako kyokka baliko bye baloopya embuga. Okutuuka obutuusi ku ggombolola bwe batamala kuwenjula maganduula gano tuli mu mbeera nzibu nga abe ODU eggombolola bagifuula yaabwe. Ngenda kuweereza Ssaabasajja Kabaka n'obulamu bwange bwonna obuteebalira. Ffenna bulijjo tuli bakozi ate mpozi ne mu mpaka tubadde bannamba 3 kati n'omwaka guno tugenda kubeera namba 1. Bannakyaggwe bawerekeddwako abakulembeze mu gavumenti eya wakati era bano baweze okuweereza Ssaabasajja awatali kumutiiririra. Ne ku nsonga za Mailoland mpeera wano Oweekitiibwa Katikkiro sijja kwogera lulimi lwa kirimi ng'ensonga ereeteddwa mu Paalamenti kubanga gy'emisingi gy'eggwanga lyaffe Buganda kwe liyimiridde. Tweyanziza nnyo okutuwa akakisa kano okujja okuweereza Ssaabasajja Kabaka era tujja kwongera okumuweereza bulijjo. Doreen Nakajiri, BBS Telefina, Gambuuze.